era ni RDC era n'abakulu mwenna abaami n'abakyala. Nze Venerable Canon Emmanuel Sewanyana Sabadiikoni ate ndi nnyo ku ludda olw'amasomero kubanga bwabadde oyogera ekigambo ky'amasomero wakitaddeko nnyo essira ate nga naffe kituluma ekkanisa oba ekereziya oba emizigiti ffenna tulimirwa wamu okukula kw'abaana baffe era abaana be balikula nga tebalina kibavuddemu bagenda kutunenya. Waliwo ebigambo byogedde ne bitusanyusa naye ate ebirala nga byetaaga okunnyonnyola ensi ebitegeere ate era waliwo n'ebirala bitusaba gavumenti ebikole olw'abaana okukula n'amasomero okugenda mu maaso. Twakayita mu kiseera ekizibu ekitulumizza bwe baakwata omukulu w'essomero ekazowali nga bazze engera bwe muzze bwe mutyo ne bakwata omukulu w'essomero bamuteeka ku mpingo era ne bamutwala ne boonoona ekitiibwa ky'omuntu. Olaba n'omwana omuto oba n'omufu yennyini yeetaaga ekitiibwa kye naye kati ebyo tujja kubigenda mu luvannyuma. Naye kaakati polisi eya gavumenti kwe ndowooza nti ndowooza kwe bazze okumukwatira nga bagamba nti gavumenti esasulira abaana n'olwekyo abazadde temubaako kye mukola. Awo konsaani yaffe weeryawo. Wayogedde n'ogamba bwe mbanga nawulidde bubi I stand to be corrected nti enkiiko eza management ne PTA bwe zituula zisobola okuteesa ne zivaayo n'ebiteeso ebiyinza okugenda n'ewa minisita n'alyoka awa olukusa. Eyo polisi ennungi era tugigoberera. Ne bannange polisi etalina bwenkanya yeeyo ya gavumenti okuyima eri negamba nti tugambye tosasuliza mwana kantu konna era tomugoba. Nze nagendako mu ssomero nyabo minisita naye polisi ezisinga okubeera effective ziva wansi ne zidda waggulu. Ekitegeeza nti oteekwa okugoberera okuweebwa oba okutuula n'abalala ekikwatibwako stakeholders. Amasomero gano ge tulimu tukolagana ne gavumenti n'ekkanisa, buli muntu n'abaako kyawaayo. Amasomero gano agasinga gali ku ttaka lya kkanisa. Gavumenti kiyalaba ng'era kituufu. Gavumenti n'eryoka ejja etuyambeko okukola curriculum kubanga ezingiramu eggwanga lyonna ne kusasula abasomesa. Naye ekyo tekiwa gavumenti beetu kugamba nti amasomero gaayo. Amasomero ago kubanga gali ku ttaka lyaffe. Ani asimba olusuku n'atalya mu mmere yamu? Ani azimba ennyumba n'atagisulamu? Tekiriiyo. Olw'ekyo nno polisi eyo gavumenti gyakola nnungi kale kati tutwale bwe tutyo. Naye kyandibadde kirungi singa twali involved n'otagamba bugambi nti temusasula. Kaakati kampu ekyokulabirako ow'ekitiibwa minisita, omuyizi gavumenti emusasulira $5,300 owa siniya ettaamu. Kaakati ttaamu eyo olyoke omugulireko emmere, olyoke osasula abasomesa, n'abasomesa ba gavumenti tebamala. Gavumenti esasulako abamu, abalala amasomero ne management ne tuzisasula. Kakati bw'oyima eyo gwe n'ogamba bugambi nti temusasula ng'owa omwana $5,300 emyezi 4, ekyo si kya bwenkanya. Ne Katonda takikkiriza. Olw'ensonga eyo tulina suggestions bwe ziti. Esooka gavumenti ng'ekola polisi ezikwata ku masomero tubeere involved. Ekyokubiri kikulu nnyo okussaamu ekitiibwa abantu
kyatulumye nnyo okukwata omukulu w'essomero wakati mu baana basomesa alyoka aveeyo ng'omutadde omugambe nti ddayo mu baana nga bamulabye bamukutte. Ekyo kyetaaga okulongoosa okussamu ekitiibwa mu bantu. Ekyokusatu, omukono gwa gavumenti okukwata abantu oba gugoberere enkola ng'ebwe yateekebwawo mu ngeri y'okunoonyereza ne mu ngeri y'okulagira omuntu akwatibwe. So kubanga kiyinzikira ddala nga bw'ozowa ekitiibwa minisita n'obuuza wano abantu ne bakulimba. Era kankuwa ekyokulabirako, waliwo bw'oyise wano ne basirikirayo. Kyandiyinzisa okulowooza nti tebaliiyo ate nga gye bali. Kale bw'oba oyanguwa oyinza okukwata ono abadde wano naye nga bambi si kituufu. N'olwekyo ndowooza enkola eyo egwana okugobererwa obulungi. N'ekisembayo okubeera abeesigwa ku ludda olw'abantu ne ku ludda lwa gavumenti. Toyinza kugamba nti tukolaganye mu by'amasomero ffe ne tukuwa ettaka naawe n'ogamba nti nsasula abasomesa n'okuliisa abaana. Tobagoba olinga nga otugamba nti mubawandiike mubasomese, esente nja kuzibawa. Kaakati ne tukkiriza ne tubawandiika n'oweereza emitwalo 5 gyokka. Obwo si bwesigwa. Kati n'olyokoyima eri noyagala okulowoozesa abantu nti ffe sente tuziwaayo, oli yakola ki? Ekyo si bwesigwa. Ku ludda olw'abantu beera mwesigwa. Bayibuli egamba mu Kubikulirwa essuula 2 n'olunywa olw'ekkumi mu matwale, beeranga mwesigwa okutuusa okufa, nange ndikuwa engule ey'obulamu. Lwaki ogaana okusasulira omwana sukulu fees? Lwaki ogaana okuwa omwana emmere ng'ate omwana gw'omuzaala? Awo toli mwesigwa. Ffe mu Church of Uganda tuyina bye twasalawo ne tugamba nti ekyokulya emmere kyo tewali kyakukola, kubanga tewali muntu asobola okukola omulimu n'agutuusa nga talidde. Tewali mwana asobola okusoma n'ayita bulungi ng'enjala emuluma. Olw'ekyo twagamba abaana abasomera mu masomero gonna aga Church of Uganda banaalyanga ekyemisana. Bwekibanga kiganye gavumenti ng'ekituganye, waakiri okwawukana ne gavumenti. Gavumenti egende ezimbe wali, naffe tunoonye ssente tusasule abasomesa baffe, abaana baffe balye emmere. Olw'ekigambo ekyo Oweekitiibwa minisita ne mwenna mbassaamu ekitiibwa, era ne gavumenti yaffe ngissaamu ekitiibwa. Kye twetaaga kubeera banjulukufu n'okutambulira mu musana. Katonda abakuume. Mama Minisita, Madam RDC, n'abakulembeze abaana Bweru Division n'ekyalo kyaffe ze Bishop Chemonges, Nasana Municipality, naye mpangalira wano na Bweru Division. Njagala kwebaza Katonda kyakulaba nti bannayuganda tubeera bulungi, naye nja kugattako katono munnange munnaddiini byayogedde birungi bikulu byetaagisa, naye njagala kwongerezaamuko n'okutangaaza ensonga gye tuli wano olwaleero. Tuli mu nsonga y'okulaba nti services eza gavumenti
zituukira ddala mu bantu ba wansi. Ekisookerwako ddala twali mu Nansana Division juzi, abazadde maama baavaayo nga bakaaba, n'amawulire gatambula ng'abaana babagoba mu masomero, abazadde musasula sente za mmere, babasasula school fees ne uniform, babagamba mulina kuzigula ku ssomero, ne sementi ndozo mubawulira babano bali wano mabega. N'olwekyo tuli wano kulaba nti ffe bannaddiini ne gavumenti tuyina kukwatira wamu tulwanire muntu wa wansi. Era position yaffe nga interreligious oba nga Bishop Chemonges mu Nansana Municipality mu NAFPAC, twagala kulaba nga kubanga maama kino kitulumye ebbanga ddene, abantu baffe babonaabona tebafuna services. Era na kino kankiyiseewo mu PDM, nze naweereza abantu kuva mu church yaffe, ndi municipality bishop wa municipality, ntwala wano wetuli ne Nansana Division ne Gombe Bakasangati ne Busukuma ago ge diocese yange. Naye kyenjagala kugamba nze nasindika tiimu kuva mu kanisa yaffe bafune PDM baba wa mitwalo nkaaga, era bali ready kujja. I'm going to submit them to your office. Bajje bali batano, waliyo naali mu kulinya alinye boda agenda kujja. Maama ng'okyaliwo maybe ayinza kwogera nga tonagenda. N'olwekyo ebyo bituluma. Kati bwe tutunira ebintu nga gavumenti ewaayo byewadde ensaso, egambye nti amasomero gonna agali wansi wa gavumenti baleme kugoba baana ku school fees. Ekyokubiri, baleme kubanga babasasuza sente zisusse, naye sente za mmere ndowooza nzijukira bulungi nti bakaanya. Gavumenti enagaana abazadde kusasula sente z'omwana za mmere, naye sente zirina kubanga teziri nyingi nnyo. Naye bwe twali mu Nansana Division juzi, waliyo yagamba nti waliyo abaana maama basasula 190, 240, era biri mu gundi biri mu record byagenda mu mawulire. Olwekyo njagala kuluŋŋamya nti bazadde wadde mbawulidde nga mukuba engalo, naye nze ndabirira abaana mbasasula fees. Nina abaana bamulekwa 64 yensasulira, naye abaana abo tubaweereza masomero, era naddala somero lya Kawempe Muslim 5 tetumanyi oba somero eryo lya gavumenti oba essomero eryo lya kubanga nabo bagoba baana basasula sente nyingi abazadde. Nva waggulu nga mbaluŋŋamya, mbakubiriza tukolere wamu, mwogere bibaluma. Systems eza gavumenti, ba Church of Uganda amakanisa gaffe gaba missionaries n'amasomero n'amadwaliro ago gosimanyi enkola yaabwe, memorandum of understanding with the government. So for them they are right to raise their concern. Naye nze ngamba bugavumenti for the sake of local Ugandans tukolere wamu tulabe nti mufuna services eza gavumenti, then Mukama anatuwa omukisa. Tweyanziza nnyo, tusiima nnyo enkolagana eri wakati wa gavumenti ne church mpajiruwaga mu nkulaakulana y'eggwanga. Sebo mukadde waffe tubasiimira ddala, naye tulina government programs naddala ku kikwata ku byenjigiriza nti amasomero aga gavumenti n'amasomero aga government aided, president gy'ateeka sente nnyingi n'atuwa capitation grant n'asasula abasomesa, ekyokugoba abaana
mu masomero ago mukadde waffe mu Katonda tetugenda kikkiriza. Wali mu lukuŋŋaana luli Bishop mukadde waffe Reverend lwe twalimu, abazadde bajja n'abaana nga bakaaba amaziga. Abaana babagoba nga tebasomye, ekibagobesezza school fees. Kaakati ate ne tujja tufuna okwemulugunya okuva mu bazadde eno ku Saamuyiga. Saamuyiga ekyennaku bagobera ne seminti. Saamuyiga bagobera seminti, abaana baba tebasasudde sente zisoma nga babasibira mu kibiina tebafuna kusomesebwa. Sebo mukadde waffe mu Katonda, ekikwatagana ku programu za gavumenti, ekikwatagana ku baana kusoma mu masomero eyo, kubanga mwateekawo omukago wakati wa gavumenti n'amakanisa. Tusaba tukolere wamu okulaba nga abaana b'eggwanga bakola ki? Basoma. Deni ekirala tukimanyi bulungi mukadde wange nti abazadde mutuula n'abakulembeze b'amasomero ne tukkiriziganya ne mukkiriziganya ku kasente akatono omuzadde kaalina okuwa omwana asobole okulya. Naye ekyennaku amasomero agasinga gasasuza sente nnyingi ng'abazadde abaavu tebasobola kusasula sente ezo, ate omwana atasasudde agobebwa. Kaakati nno ffe tujjeyo n'ag'omu buto. Head teacher yenna mu Nansana municipality anaagoba omwana tugenda mukwata. Tugenda kukwata ba head teacher abagoba abaana b'eggwanga. President basasulira sente ez'okusomera obwereere. Tugenda kukwata ba head teacher abatasse nkola ya government, abatateekese nkola ya gavumenti eya UPNUSE mu nkola. Tusiima nnyo abakulembeze b'eddiini, tubawa ekitiibwa kubanga mpagiruwaga mu mirembe mu ggwanga. Naye ku kyokusoma obwereere mu masomero ga gavumenti, ffenna nze ne mukadde wange mu Katonda tulina okumakinga sure nti abaana basoma ate tebagobebwa. Abazadde kye tubasaba, namwe mulime emmindi zammwe. Omwana tosobodde kumusasulira kasente kakulya, mupakingire emmere. Gula food flask oteekemu emmere, gula ka flaska ak'amazzi, omwana asobole okukola ki? Okusoma obulungi ng'alina kyatadde mu lubuto. Naye tetukkiriza nakyakugoba mwana ku ssomero nti tasasudde. Ekyokukwata ba head teachers ababiri tetwabakwatira mu lukuŋŋaana. Aba head teachers twabaweereza ku poliisi bayambeko poliisi mu kubuuliriza. Fayiro zaabwe ne zitwalibwa ewa state, era fayiro ezo bwe zinaavaayo tugenda basimba mu kkooti bavunaanibwe emisango egy'okugoba abaana abasomera mu masomero ga gavumenti. Awo tetugenda kusaagirawo, era tugenda kusaba meeting ne bakadde baffe twongere okutuula nabo tuluŋŋamye ku kigambo ky'abaana baffe, abaana b'eggwanga okusomera mu masomero gano aga gavumenti ne government aided ku bwereere. President asasula sente za capitation grant mu buli masomero, era president asasula abasomesa omusaala. Abasasula abasomesa ababa tebamala mu masomero balina okuwandiikira Ministry of Education nekola ku nsonga eyo. Ekyokusasuza abaana ate Reverend ekirala ekyennaku nti amasomero gano sente ze gasaba nnyingi ate si ze zimu. Saamuyiga esasuza sente ziringa emitwalo 24, St. Joseph esasuza emitwalo nga 19, Buwambo CD esasuza emitwalo 25. Ogenda okwesanga nti mu Nansana municipality amasomero agayitibwa aga gavumenti gasasuza sente nnyingi, omuzadde owa wansi zatasobola kukola ki? Sente bwe ziba zakulya zibeere ntonotono, ate abazadde bonna balina okusanyininga ku minati eyo ekakasa nti bakkiriza okusasula oba mitwalo 10 oba 7. Minati eyo netwalibwa mu Ministry of Education nekikkiriza. Teri mukulu wa ssomero akkirizibwa
kugoba mwana mbutasasudde ssente nedda. Bahead teachers abanakikola tugenda bakwata era tugenda kuba ne meeting yaabwe. Bahead teachers bonna tugenda kubeera nabo nga tukkaatiriza ensonga eyo. Head teacher anaagoba omwana tugenda mukwata tumutwale mu mbuga z'amateeka. Government police mu kusoma si yakuteesa, si yakuteesezaako. Abaana balina okusoma, balina okusomera obwereere mu masomero ga gavumenti. Kwebaza Mukama waffe mu Katonda kyayogedde. Kyenjagala okwogerako twayogedde ku ky'abaana obutasasula ssente. Omwana obutasasula ssente kitegeeza kitumugire tosasulira ddala ssente. Nayogedde ku ky'abasomesa abagamba kirina abaana 3 ng'alina 10. Abo Bishop taboogeddeko, Canon taboogeddeko. Nga tusanze mu masomero nti oli bamuwasereza gavumenti n'asaba biliyoni ya ssente ku baana ate nga mu ssomero yali badde akozesa miliyoni 5. Naye n'asaba ssente zo bazikola ki? Ne bazimuwa. Yogera nti nina abaana 3 bakuwe 3. Yogera nti nina abaana 100 bakuwe ssente z'abaana 100. Kuba yo gavumenti ebala mutwe ku mutwe. Era njagala la disono okumwebaza abadde wange ne maama Mbabazi njagala beebaza omulimu gwe mutandiseeko guno. Era nsaba mwongere mu maaso mwogende nga mutambula. Tetujja kusanga mwana mu kkubo nga bamugobye kyesasudde school fees. Naye tumanyi nti gavumenti egenda ziwaayo tumugambe nti genda otuula awakolemera okukola ebibuuzo. Omwana oyo alina okudda kusomera akola ebibuuzo, ebisigadde sitwagala kumanya. Ekyokubiri, omwana bamupaakingire. Pulezidenti yagamba mupaakingire abaana emmere, musiikire muwogo. Nabadde ekyankwanzi nasanze abaana nga bakutte akadomola k'amata n'enyimirira ka 1 lita kuba yo waliyo mata. N'enyimirira ne mugagwa ate lwaki okutta amata nga njagala kumanya. Mwana nanga nti afe kusoma tutwala ebikopo bimeka? 2 ebyamata. Ebyamata kimu akinywa ku break, ekirala kinywa ku ssaawa 7. Omwana oyo asobola okuddayo awaka n'ali ekyemisana oba ekyeggulu. Naye tosobola kugamba ti omwana omulesa agende omulekere omusomesa. Ekyokubiri, tosobola kugamba nti osindisa omwana wo nga tolinako omuwadde kukola kikusasula. Ssente zenjogerako ze zino gavumenti zeewa, ezo za mwana oyo. Ebisigadde eby'emmere management z'essomero zijja kugamba nti omwana ajja kukola ki? Ajja kusasulanga ssente bwe ziti. Nga naye nga nsaamusaamu. Ekirala ekya yunifoomu, omwana asula 15,000 ka pinafoomu kanaakookulu kali mita 1.5 n'essaati munda eri mita 1. Omwana bamugamba nti sasula 15,000 ezaki? Eza yunifoomu. Stocks 2,000 nga wali mu kikuubo egula siringi 3,000. Nga tosobola nagamuzale nti genda ogule stocks mu ki ezifaanana bweziti ku ki mu kikuubo. Era gwe omugamba kyatteeka olina kusasula ssente zino n'omugoba ne stocks ntagikoze eki n'engatto n'omugamba tajja kwambala. Abali wano bangi nnyo mwasomera mu bigere naye temwasoma. Kale tetwagala basomere mu bigere naye mugambe ddayo olina okwagala engatto era bwoti ng'ali mu ssomero lya gavumenti. Ekyo tetujja kukikkiriza. Twagala omwana ajja asome n'okugoba omwana mu bibuuzo. Olaba n'ab'embuto babakkiriza okukola ebibuuzo. Waliwo abaana bazaalidde mu bibuuzo nga bambuto nabo twabagaye basome. Twabagaye temubagoba bamale okutuula ebibuuzo addeyo azaale. Oba azaalidde ku ssomero adde agende. Naye nga twabaganye okukola tetumugambye asome ng'ali lubuto naye ebibuuzo ajja kujja akole ki? Abikole ebya P7 eba senior 4 oba senior 6 ajja abikole. Ezo mpisa ze zeetaagisa kirungi munnaddiini akyogeddeko. Naye ebisigadde musipaakingire abaana bammwe emmere, abaana mubaweereyo ssente. School government eweerayo ssente zo school fees. Ekirungi Canon yazoogedde 5,000 n'ezigwamu. Eza primary 2,000. Omwana okisobola okumala okusoma. Bw'oba abasomesa b'olina tebakumala era gamba mulundi gumu ti ssente abasomesa bennina bakuwa abasomesa abakola ki? Abamala. Akasente ako akeeyongeramu akatono muyinza okwogera. Muyinza okwogera ti abantu bakoze ki? Ti abaana abasomesa mumpadde 7 ebibiina nina bimeka? Nze nasanga essomero erimu nga lina abaana 30 naye nga abasomesa abalimu ate bo bamala bumazi.
naye ng'essomero limu abaana 30 liri waffe eyo sigenda kulyogera naye nga lwaki omusomesa ali mu ssomero eryo tasobola kwogera nti abaana bano bali 3 ate sente zonna muzikola ki muzimpa obwo obubbi bwe butyo butakola ki butayagala nsaba buli omu abeere mbega wa munne buli omu abeere kalabalaba wani wa munne baasisitanti bano ekibateesaako kutubuulira kino kiriwo ekiti ensonga lwaki twabayisa mu kabinet ne mu paalamenti babeere nga basobola okutambula bino ebyokulaba ki ekigenda mu maaso kuba ne RDC kati alina abasekanyoli abasobola okukola ki ate RDC yesekanyoli awaffe nga gavumenti atubulira ebifo eno olwekyo tujja kukinyingiramu tulabe nga kyekyo twogedde ku ssente za gavumenti tizirina okuweebwayo oba mutidde okuvaayo fe tujja basanga gye muli naye nga twagala kulaba ani yafuna ani ataakola ki ani ataafuna omukyala ono ayogedde n'agamba abadde ayambadde yero ti baleeta abaana baabwe ekyo si kipya era tusanze awamu ng'oli yakuŋŋaanya abantu n'abajja e Masaka n'abaleeta e Kampala ne bafuna ssente bw'otuuka okuyita olukiiko nga bajja bw'otuuka bagamba nti mujje tulabe bye mukola nga tebiriiwo tetugenda kikkiriza nakyo assistant tugenda kumuwa obuvunaanyizibwa obutambula project ku project okulaba nga project eyo ekola ki nga gyeri ddala tinima butiko nunda nkoko nunda kino nga gyekiri ezange zifumba mmere ng'otulaga dishes zolina na buli kimu nga tukola na accountability nga tumanya onajja kusobola tetubagamba tubavunaana twagala mubeere nga mirako bye mukola muleme kugenda kiro kubba bantu muleme kubeera okwekubagiza tize ensi yakola ki yannema n'okuvumaganya gavumenti yaffe titebalina kye batufuddeko buvunaanyizibwa baffe okulaba nti muli bulungi era tujja kusigala nga tukyalondoola ensonga eyo neeyanza nnyo neeyanzeege nina omukolo omulala bwe guti gwe ŋŋendako nsaba RDC onzikirize ŋŋende nkulekewo okyawuliriza abantu bano bakola ki era enkya tugambye tulina meeting naawe essaawa 3 njagala owandiike ebintu bino byonna tusobole ate okudda tugenda kudda wano si gwe gusoose si gwe gusembyeyo era nsaba mutwanirize nga tukomyewo nga bwemukoze olwaleero ate bagambye ekyemisana weekiri mumale okukira temukitulekera maama tweyanza nnyo tweyanze